Mwini ya vana maifamuli ye. Wana sanga ile ino ino ino. Okuba ni mwari ilo. Chakawi nyo, nyo, nyo. Wana etuwa tandikira. Mwibama lekuno ndanga MP. Mission yandako yali akufula bantu abalala ba MP. Kubanga mama sindi kayo. Nabagama nzenze kasimala. Nabagama zeninga mwe. Era natandika mission nga mission ya kunonya bachagulanyi abalala. Eyo mission tena lekerao eyo mission echagenda maso. Mumanyi bulungi nyoti Museveni we amanya atikati wali omu yae agenda kumusaba bubukabalala na sala okunzi tabusi mutwa saba ibinge bujiri bageza ko okunzi tiralua ne kigana tuchali commission ya kusanga bantu balala abaloza nganze abagale nsinga nze bachagulanya balala tenga mamanyi we bali banji newano we bali Betuata andikana soka kulaba benarima nyi. Ngiono wa opposition ojiri. Netuwa gira chari wa fe. Wakubaka titika mtegera ukalamu. Hey. Yako lachi. Echokule atijidi ae. Nenda ni mamu. Tinecho. Nayenga. Missionary tetulekera ngao kunonya bantu bafananya nga mwendoza ensonga lachi twambala bwetu ti kuba twagala kwambala nga abakozi twagala kufanana nga mwe twagala kufanana nga baboda boda twagala kufanana nga bamakanika twagala kufanana nga balimimbikajo twagala kufanana nga balibobo mchele twagala kufanana nga mtu wa bulijjo Tuchimanyi bulungi ndi Museveni afubye nnyo okutwa ulape bana Uganda wabata baulide ku dini ayagala baulira ku kabila ono munyakole ono muchiga ono muganda ono musoga mbute mwina kwatagana ono musiramu ono mukatuliki ono mulokole ono mu orthodox nte mwina kwatagana chasanyu nyote ryo mwe mwali buka Museveni onakulwalero akoze samwe tuli wano na abasubuzi bakamalo kwekalakasa abali mibebikajo temunafuna alo na ina mwenjaka la mfunero mwekalakasa beba wakobi yungu visenyo kulimira yungu chere nebila na mwemwino funa alo ni mwekalakasa naba ntuma mwenijeba sawo basomesa naba laba fana nabwe batu unakula leo tuogere ya baganda bange tuli mu region ya Busoga region esinzo kuona bona region esingo bugaga chokanga bantu bayo bebasingo bwavu Njewe nari ukula Nga Busoga Jinja ye industrial city ya East Africa Ama sanya leze kaba wano Riva na ilo jemuri ya mwogela kumu siyo na eva wano Obugaga uva wano Na ema musingo wabu Na ema sangala chima mafula babu Kubanga wano onda ilo mkumwe Nibagena ni mamu teko mugati mukamwa Ewa fe Uganda Bano onda ilo mtu Ulila Demonstrate I'm the camera we can move young. Balonda yo, oyo gwe musingo kutia. Balonda yo gwe musingo kwesiga. Balonda yo gwe musingo kwechiwa. Balonda yo singo kwambale sute nungi. Gwe bakozesa okubazi bamaso. Ebyabadde waffe Buganda mubimanyi. Leka tisazi no tuli Busoga. Mumanyi bulungi nnyo nti Museveni wabaya gale bakirisa abawa sente. Mwe abawa no wano wano. Mukulembera musajja gwe waita Solomon Sirwani. Oyo yega temechali wange ne bagenda ne babba sente za mwe. Nabagamba nti betwajja
nga tuba wade promise tuweja mama soka mene tuba gama tugenda kubera ba servant bamwe tugenda kubera bakozi bamwe era tujja kubera besimbu tujja kubera besigwa era na ba promising chenjogera wano chenjogera ne muchama chenjogera ne Karuya obane manjeri nga tuli mu meeting za feza abakulembeze chembagamba publicly kubatu abagamba tugenda kubera transparent tugenda kubera trustworthy tugenda kubera berufu ife kubanga etere ya femusebe ni ajiba tetuina muhisa kumala netu manyi tamanyi kafegani mumwe yesonga lwaki tujja mu masoka mwene tubagamba banange njagala bategeeza nti omukulembeze yenna tabatisa tisa kaberenze bwakeera kumakya ng'ebigambo byagera tebibakiikirira n'ebikola byakwale tebibakiikirira musobola okumugyako amaanyi power tukunganya abantu mwena kubanga mutwesiga kuba byetwogera bibakiikirira ensonga lwaki museven talina kyatugamba kuba tasobola tugula you cannot boss me if you cannot buy me when you are unbought you are unbossed batuyigiriza nti freedom entufu eddembe entufu batuyigiriza nti true freedom is when you overcome the love of money and the fear of death when you don't love money nobody can buy you off when you don't fear death nobody can scare you off bwebayagala okuwera n'eddembe eryana maddala olina okuba nga tolina mululu gwa ssente ate nga tokya kufa bweba tolina mululu gwa ssente tewali asobola kugula bweba tokya kufa tewali asobola kutiisatiisa njagala kumaliriza kuba njagala kubeera brief ngamba wa confidence mmwe yemmemaanyi tusobola kera kumakya ne tulonda omuntu tigwogenda kuli leero komiti bweti mu parliament naye n'atuuka eri ne bamugula museveni ayagalanye abantu betulonze baabaagula kubanga tasobola bagulamwe benna bonna kati kyakola gamba kanindeko Bobi Wine ani gwalonze bwamala omulonda ng'amugula amateeka ne bagaba ganzikiriza omugoba museveni agamba tosobola mugoba bw'oba omaze omugula kati nga bagenda eri nga bateekawo ekifaananyi ndife tubatumire babbe bannange mbabuulira buli muntu gw'olaba ngabbye ne bwabazze ng'ayambadde ŋŋanze oyo si munnaffe omuntu yenna yenna ng'ebigambo bye n'ebikola bikiikiriramwe bantu oyo munnaffe ne baba ayambadde bbulu ne baba ayambadde pinki ate oba bagenda aba NRM nga bawagira ffe temubamanyi naye omuntu yenna ne babagame wa NUP ne baba nga alina biziserefi nyingi nange ng'alina ebifaananyi bingi nange nga mulaba ngatambula nange abamunze mbadda balonda naye bwatuuka eri neyeetunda wa Museveni oyo abamulabe wammwe era bwe mulaba mu mugobe ekyo nkibagambye kubanga Museveni yalemwa okukombisinga abantu amanyi sapooti tetulina mu Busoga amanyi nti mwakoowa okubonabona kakati kyakola afunayo abakulembeze abamu tonabadde coordinator onabadde registrar mwabalabye beyayise n'abawasende n'abagamba katipozi nga wano bakuba ekifaananyi tyaba NUP mbaguzi abantu abale temutya abaye temutisa mutye nasagala muntu adduka aba abasirikale bemulaba eyo bazze wano kubanga president ali wano kati balina kuma president n'abasirikale nabo bamanye ekituufu so tebabatiisatiisa yagala okubategeeza baganda bange omuntu yenna gwe mulaba baguze mumujeeko engalo zammwe kubanga oyo aba yalina kye yanoonya bangi bajja ne batwegatako naye nga balina kye baagala naye mishoni waffe tegwanga numbiya niyebagambye obuzibu bwa Uganda ye Museveni tukyalina ebizibu tewali ssente zoyinza kuwa bantu b'e Busoga enguudo zaabwe ziseereere ojja kugula omuntu omu omukulembeze omu naye abasoga babagobye ku nnyanja kati tebasobola kuvuba mu nnyanja yaabwe meka zogenda okuwa omukulembeze ebbeeyi y'ebikajjo erinye nabo beyagale sente meka zogenda okuwa omukulembeze amalwaliro mu Busoga gaterere oba amasomero mu Busoga gaterere so bw'olaba nga
ngabaina go bagobye ngabaina go baguze oyo naye mumuteke ku blacklist tugene maso Museveni yatide maliriza nga mbabulira nti Museveni erango mubiye nalo akola baba akuta ekisawo kya sente za mwe ngaduse kati tumugoba alaba abaana bambadde redi bamugoba kati akwata musawo yaffe ajjamu ebinusu nga akasuka kati ngaboobululu bagwira lwakasukidde ekyebitaano ngaabuukakwata ekyebitaano lwakasukidde meka bannange temulekerawo omuntu adduka ne sente zaffe twagala mukwata n'akatiba tukamugjeko mwe abantu b'obusoga abakulembeze bemulaba nga bali ku ludda lwammwe muyimirire nabo muyimirire nabo ate omuntu yena yena avayo natwegatako wadatwegaseko leero wadatwegaseko wiiki eddako mumuwelkaninge mumulayize era mumugambe fetuli mu byaddala Museveni afuba nnyo okubakyayisa okulonda kuba amanyi mu by'okulonda talina chance Museveni tusobola mukuba akalulu ne musejjawo si mwennyini bwebibanga byamazima nabwenkanya naye tumuwangula ne mumaje naye tumuwangula twalaba abapoliisi lwaki kakati abapoliisi babonabona ne bakyala baabwe babagoba bukiosi kukubo kuba mu poliisi barati twamuwangula ne mu militare barati twamuwangula njagala okubagamba abaana b'ebusoga temugwamu maanyi bwe mulabanga munnabyabufuzi gwe mubadde mwesiga aweddemu amaanyi oyo musuula ebbali mumwe mulimu abakulembeze mumwe mumwe mulimu abakulembeze mumwe onebo kaluya aŋŋambye era njagala okwebaza ssebo olw'obukulembeze aŋŋambye nti tulina a good problem in Busoga buli awali MP akolagana ne dikiteeta waliwo bakandidaeti nga kumi so take charge muveeyo mwekulembere kuviira ddala ku LC1 tolinda Bobi Wine kujja ku nze message gye nkuwa yeeyo nawe olina okutuuka Bobi Wine wano ate ng'osobola mwabavubuka tulina omulimu ogukyusa ensi yaffe eno kweno Uganda kati bagiwamba yafuuka ya famire emu mukimanyi Museveni akozesa bilioni bbiri buli lunaku omanyi bilioni bilioni erimu miliyoni lukumi naye Museveni sometimes olunaku luyitawo nga yebasola emyaka gye nga tamanyi nti lunabasanda agenda okuzukazuka lwakufa naye ezenaku zonna ezenaku zonna zabeera yebase ngaali ku ddagala oba ngaali ku cupa bilioni bbiri bilioni bbiri bilioni bbiri everyday abantu b'ebusoga bwe muba temusobola kunyiiga olw'eyo ensonga simanyi ki kigenda banyiiga kaakati ekyo njagala mumanye nti okutubba okwo Museveni yandibadde tasobola kutubba singa talina bannaffe bamuyamba yandibadde tasobola kutunyigiriza singa talina bannaffe bamuyamba njagala okubasaba Museveni mubuggyeko obuyinza obwo ate n'abo bakozesa baserwanyi n'abala nabo tubaggyeko obuyinza eno meseji esembayo njagala mugiwe ba MP n'abakulembeze bonna abakolagana ne Anita Among Anita Among si ye abalonda mugenda kukomawo mu bantu era bwe mukomawo mu bantu mugenda kumanya abantu kye balowooza ku malwaliro agatali mu ddagala ku nguudo embi ku mbeera gye bayitamu ey'okunyigirizibwa ne ku masomero amabi ne ku mbeera y'obwavu viira ddala waggulu nga nsaba abakulembeze mwenna ku levo zonna zonna bannange buli mu mbeera nga mulwanagana kituuze emabega dikiteeta ayagala mubeere nga mulwanagana kyali wange nandibadde njogera ku mukene nandibadde njogera ku nuuni nandibadde njogera ku bizibu byonna nandibadde njogera ku baana be batira ku mazzi n'ebizibu ebyo byonna tubimanyi naye purobulemu ye Museveni kyobola njagala mbakulembera tugjeko Museveni
Bagulunga mategeza Ujiwade wali okulonda mubili abili mukaga Sikwe tulinda Tuagala kola buchimuche tusobola okunafuya Museveni Chendi mukola katikwe kwa message Njagala mubano nae kendo jiwebano Atemwe kole mwa mulimu Njiweoba hecho nae chivadeo Mubela mchaji nzorete Na yonache tuwa tuwaba chaji nze Tusingula businguzi Ngatuta kukubo dikteta ngatumu goba Na ye, neba tuwa tutu use, ngate tunawa mugoba, still neba tumugoba, era tuino genda, mumaso gamwe, netuwa saba mandate, nemudamu nemulonda. So temuko wango kulonda, ne kulonda kukate kumala, tuino kulonda teno kulanda, netukola chi. Nete mukiriza Museveni kubacha ya kulonda kubama nyi kukarurutai na wo chance chogola baba abantu chogola baba nemeso genda ku radio net tv kubanga tayagala njogere na mwe tamanyi nti muli silent ntuka wakadire raba de tansubira na hata gezo kula banga nyi genda kirana so bawaguru baganda bange Mbawa guru unwa mategeza Njiti soboka Nugane pia soboka Bino vye mwitamu tebigenda kuchuka Tebigenda kuchuka Okuja kome nga mubichu siza Chigenda kweta kisamwe Abantu mabulijo Senga lachi Njaka anyeba nwa food soldiers Elaba food soldiers njaka lopeba zanadela Mwabebu soga Mweba Bobby Giant Mweba Sauda Madada Mwena, njagala nyo mchenyigiremu. Njagala kuwagulunga mbategeza manyaba singamu ina radio. Na mandele message nyingi nyo, na yole mbela yobu natenga nyilo gende jinja. Tusaze yono kugenda ku radio, sawa bili paka nyanga enda kubenda ku radio, atenga ambio gira bukia. Wenda kubenda ku radio station, radio jebe tabu soka wani mujidi, tine. Yaka tuweleko, wena wene visinga, tuwiwagambi. Kugene maso kuwa gira wakulembeze bafe, wakulembeze na daba wane usoga, banuwa kaluya, banuwa manjeri, banuwa muwanguzi, banuwa muomia. Nemu umeagambo jivisi zanyo. Waga wanyo gali ninyo muomia. Bana baba leino Tumenda ino Mutawamu mani Echemela enda Tuenda kuma salako kuma tugenda kudamu nationwide tour Tugenda kudamu kutabala msoga yona Kutabala mugwedi yona Kutabala